members of National Tech Platform, of senior president wange, Kyagulanyi Ssentamu Robert, namwe mwenna, mikwano gyange mu Uganda, bannamateeka, n'abalala bonna abanjagaliza ebirungi mu Uganda ne mu diaspora, mbebaza olw'obuwagizi. Natuuse Boston mu US era kati ndi mu Boston Medical Center. Bamaze okuntandikako, nina kulaba omusawo ndakiika ntono nnyo. Obulumi bukyali bungi nnyo obufumita mu kifuba ne wansi eno. Naye bagenda kunneekebejja, manyi nti nja kubeera bulungi. Mwongere okunsabira, namwe mwenna abantu abawagizi Mukama abalinnyo omukisa. Neyanziza nnyo. The coronavirus is killing all the mankind. Everybody must be alert. It's a global pandemic we can never take for granted. Everybody must be alert. It's a matter of life we can never take for granted. Discipline and personal hygiene, and make sure you regularly wear your mask. Keep a distance from everyone. Report everything like a symptom. Serious fever. Irabo bulade. We kuma butabu siga. We njemu batana lwala. Bulage omoyongwe gwanga. La vida ku itale. Abasinga bafunde. Okuwe wala. Singa kobujanjama. The coronavirus is killing over mankind. Everybody must be alert. It's a global pandemic you can never take for granted.